studio. Eh, mwana yali ayita wa waliwo mchale ya gamba nti, ah, neva naye bana bana, mwana nga yavijja. Tugamba ne definition y'obulungi kyaki. Omulungi yafaanana atya. Okitegeera. So fe ate wadda mu art woba osiga ekifaananyi. Ne bagamba nti osiga omuntu nga waali ne bagamba nti waga okoze bubi. Ne for example nkwatanga Timone nkufulo wa green. Amatugo oba nenge exaggerating nga nenkwata oba ate nyino nentega waga ona ina obwongo ono ate asisi waka. Byokitegeera sitakola bukozi kintu nga wakitawe nkwata shadow oyo ne mnyamu ne mufula wenti. Kiba kitegeeza nina obwongo busukulu muko. So omuntu okufaanana obulala tekitegeeza nti mubi. Eba design ndale ya Katonda so kongera abantu kwenyumiza mu kiki bali newe nali Germany eyo aluwo example yatuka woko yavira ko dale echo chintu aluwe nagenda okusomesa nga bali bana babazungu nkwano gwange nanga soko jongo atile mukeno class naje okusomesa awo then kwaliko mwani yaliunga mpe alitalabanga kubaddugavu kati mwani ono yakaba nyo nga lwantu nyalinga alabo beki ki kati ekyatuukawo muzadde omu ku bazadde yajja n'akwata omwana we n'amugyawo n'amugamba lwaki mwaleseggayo omuddugavu tutiisiza abaana baffe okitegeera so kyansigala nnyo ku mutima naye ate nyinifo ekifo alina ekintu kyeyakola ekyamala nekikola nekinsanyuse nye yatuuka n'amagamba nti oba toyagala mwana wo kumanya nti bantu abalaba existinga mu nsi then buzibu bwe obutasomesa abaana baffe wandibadde okola okumugamba nti tutu existing abantu ab'enjawulo wali abaddugavu wali abakira bali okay jangu mukwate kukola banze nina muwahaga taina buzibu so omulabi wa Baba TV aenda kutegeera oluna kulutuuse batuuka usawa mmeka bijja kugwa sawa mmeka bantu kikaaki oluna ko olwo basubire ebintu bingi ebinda olwo kubanga Street Dance Force Uganda titusubiza nga kunetatukiriza abaidiye nga babona shoda ife abaidiye ku shoda ife denda olokuba jeno moving miro je tulikola tine source eliyo de tweedie nga tukola shows edenda ulo yeah so bonabona abaidi Street Dance Force Uganda baidi chi che tukola wetu subiza tutukiriza so show moving mirrors eliyo nga lulala ni ibiri omwezo gwe 10 omulala ni November omwaka guno ku hangout oba formal ingling show iferi eri free eri okay ni audience yonayona kuva kubana abato paka ku muntu omukulu asembayo tesosola miaka muzirabu segu just byabuvunanizibwa osobola kuidani familia yo osobola kuidani baganda bo ni mikwano jo osobola kuidani no mukaire so show eri free ku miaka jona just tuongere ku basavanti muide mubunji tika kasanti waliwe yandiye nzo okusubwa kino ejaba sho ya amani moving mirrors so tukunga nga Street Dance Force Uganda tukunga ba bafani baife bona bobo liye ngo lifani waife osobolo kukulachi osobolo wenu osobolo koba mikwano jo mwaida toikiriza mikwano go kusubwa because why did you quit dirai mikwano go tomwikiriza kusubwa kakati kandire kwe uwo nje yoko basebo ne banyawo bena batulaba ku Baba TV Uganda yanze bamita amatopu Bashir era nkola ne Student Force Uganda sinafuka member yeah ze ndi mu foundation kuzimu ze batekawo ku studio ebitone ku chalo cha fe ne bampayo mukisanda ngenge the same kitegera tekende ba ne bampa tochi ne bamulisa lwachi mu bitongole bena wasalawo ku jeno Echaskiza okuja mu kino ekitongole lwa nsonga kyo tekisuubiza kiri wano kyolabako kisuubiza kiri maaso kikulaga future tekikulaga kinene kyolabako wanene nekitwawula ku bitongole ebirala byetujja tuwulira ebimu ebyo ebyabadansa bikinga tebabikola bulungi ne bakulaga future yo mu dansi nti dansi kusofuuka omulimu so osuubira ki maaso eyo myaka ng'ebiri esatu ng'oli mu kitongole ki subira bingi nnyo subira okubeera professional teachers masomero ag'enjawulo lwa nsonga saa zino kyendiiko saa zino olina ku Baba TV lwa kitongole ekyo kacyoma maaso ate ngendabeera ate ku TV endala egyo ng'ate tulipresentinga ne Baba TV nti gye twatandikire abagala okufuna tiketi osozisanga ku 89 Smart FM wano mu Jinja ne ku kifo weziri ku The Hangout then yeah, ne namba ze simu kweziri actually osobola okujja ne ku studio yaffe ku SDF Styles Mbiko au ku kutano. Namba lwaki tozibasomera?
Namba sizina mutwe. Naye eh we mfollowing up pages za fe namba kweziri ze tugenda kubanga tukozesa okubanga ogia ko tuina online ticketing so just booking ila joli online ekibanga chekola. Students force chikose cha kabi che chikola. Actually costumes gena kwa designed by Bwambale Shafik. Buno bukete bonna bonna actually oyo msaje ya bitungo yogola boy Shafik Codes. So oyo tujja muleta kuna kulala. Owai obugambo obusamba obusembayo ku bantu be waleseeka abaana omwami n'abantu bonna bonna mbayita nti bajenga lumonga bbiri bagule tiketi kuba kyemanyi ku Street Dance Force leta quality buli weleeta kyereeta kisingako kyeyaleeta luli so bajenga basuubira ekyakabi mu byakabi. So abadde ku Baba TV okoze kyamanyi nnyo okutulaba every single Saturday tukererengako talent exhibition wanoka ye TV eyobwa kyabazinga atenga Honorable Moses Gwesi baliyeku wangala ebyanda n'ebyanda isa ife kyabazinga afumvuwe.